Nga bw'obiraba bwe mbiraba ate bwe biri. Biseera bya nnaku, biseera bya kulowoolereza, biseera bya kwekubagiza, biseera bya kunoonya ki ekituufu ekirina okutaasa ensi yaffe. Bino by'olaba bifaananyi, ebifaananyi ebyakubiddwa olunaku lwa jjo. Bwe twabadde tuli embaala eyo ne Sekretale Jeno David Louis Lubongoya wamu n'abanene mu kitundu ky'embaale aba National Unity Platform, nga kuno kwabadde kukyalira abo bacomrades baffe, abo baganda baffe, abo mikwano gyaffe, abo bannastruggle balwanyi bannaffe, abaawambibwa, abaakwatibwa, abaabuzibwawo, abattibwa mu mwaka gwa 2022 mugumu nga battibwa Nakyemalira, Museveni ne mutabani we ko ne gavumenti yaabwe. Nga baabasiba abangi ne bamala ebbanga lingi, emyezi mingi, emyaka mingi mu makomera. Era oluvannyuma nga tewalibbwa omu amanyiwa gye bali, wabula oluvannyuma olwakkerera omungi eyakubwa oba eyateekebwawo akazita akamaanyi, bajjibwayo gye baali batulugunyizibwa ne batawalibwa ne basimbibwa mu kkooti z'amagye. Nakati bangi gye bakyavunaanibwa nga tebateebwanga wabula watali musango lwakuba nti baawagira Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Era nga mu abo baganda baffe abaabuzibwawo n'essaawa eno ng'enganda zaabwe tezibalina, ziri mu kubonaabona olwa taata, olwa maama, olwa kkojja, olwa ssenga, olwa jjajja. Yali alina kyagatta ku famile, yali alina kyayamba amaka ago okuyimirirawo, kati nga tebakyaliwo kubayamba. Famile nga ziri mu kukaaba, ziri mu kubonaabona olwa Museveni alowooza nti n'ensi ye tera buli avaayo n'ayogera ku kikyamu kyakola nti sijja kuwagira olwa ABCD, yalowooza solution oba ansa gy'alina okuwa ng'addamu ekibuuzo ky'oli kyabuuzizza nti lwaki otukola bw'oti, nze sijja kuwagira. Alowooza nti okubba abantu n'abawamba n'ababuzaawo n'abakutulugunya n'abatuusaako buli kyansonyi kyonna kyawulira kyasobola, yalowooza kye kigenda okumuyamba era okumunywereza mu buyinza bannansi obutamujjamu. Naye nze ndaba yeerimba kuba tewali nsonga lwaki baganda baffe bano baawambibwa, baabuzibwawo era nga bali mu kkooti z'amagye bangi. Tulina muganda waffe okuva embaale eyabuzibwawo, ye Kato Umaru. Kato Umaru yali musajja musuubuzi nga yeekolera mirimu gye embaale, ng'asuubula n'afuna ensimbi n'alabirira abantu be, aye naye okwekulaakulanya. Ne gye buli eno Kato Umaru tannateebwa, weebuuza yazza musango ki kuwagira Kyagulanyi n'awakanya Museveni. Tulina muganda waffe teacher ono Kato Umaru yali musuubuzi ate nga musomesa, naye aliyo mu nkomyo abonaabona. Tulina muganda waffe omulala ye Katabi Swaibu. Katabi Swaibu yali muvuzi wa boda boda nga mwafuna ekikumi n'aweerera abaana n'abeezaawo mukyala we ne famire yonna, abenganda n'abako n'emikwano n'abalabirira era n'abasanyusa n'abawa essanyu nabo ne beeyagala nti tulina taata. Naye kati akyali mu nkomyo mu kkooti y'amagye ate nga talina musango wabula okuwagira Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine n'akyawa Museveni n'ebikolwa bye, gwe musango ogumukomeza mu nkomyo n'okutuuka leero. Tulina muganda waffe omulala ye Wandera Ibrahim. Wandera Ibrahim yali muvuzi wa buno obumotoka obupangisibwa nvugaamu akamaswaga, nvugaamu bw'omundi okuswaga ontwaleko nkyaleko wali. Tuvugemu nga famire tugende wali tuinawo emikolo gye tujamuyita special hire. Yali muvuzi wa special. Muganda waffe yawambibwa, yatulugunyizibwa, yabuzibwawo awatali musango. N'olunaku olwaleero muganda waffe oyo tannalabikako, talabikako era tannateebwa, ali mu kkooti y'amagye naye nga yazza gwaki kuwagira Kyagulanyi n'akyawa Museveni. Omulala gwe tulina ono musajja mukulu
jajafe, chitafe, kojafe. Ye Steven Musakuru, Musakuru, Musakuru. Steven Musakuru. Yali wa miaka 5 mwesatu. Yali yebelele umuchalo. Ngali bibye, yeri mirani miroze. Wabula lelo, Steven Musakuru. Yawambiwa, na atulugu nyiziwa. Alimu koti za maje. Watalimu sango na gumugo yaza. Wabula, ya wagila chagulani na ashawa Museveni. Gwafuka diyo musango ugo. Okuwagira chenjagala. Na okushawa chenkoe. Tuina ni muganda wa formulala. Ono ye Nagwere Asibati. Nagwere Asibati. Yali wa miaka 4 mwetano. Mbamu wambira. Bamu tulugunya. Bamu kuba. Bamu isabu binyo. Yamale banga deni na inga. Situmanyu wajali. Wabulu ulakele ya kuiwa. Na hiya jibwa yuna simbiwa. Mukoti za maje. Katila jali mkuvona aniwa. Nenga Nagwere Asibati. Yakola msanguchi. Tewali kuwagira Chagulanyi na achawa Museveni. Yono ya Uganda. Kuna kuzo omwezi zenja ulo. Omwezi gwali gwa kutano. Omwaka gwa 2022 mugumu. Baganda Bafe bano. Bawambibwa okuva mbitundu byabwe ebyenja ulo makagaabwe ku mirimu gyabwe. Mukibuga ekyembaale jite Mbale City. Wamu ne district yonna eyembaale okutwalira wamu. Bano bali bamanyifu era nga bategeerekeka nga buli muntu oyo n'abamanyi nti bawagizi ba National Unity Platform. Bano baakwatibwa baawambibwa ne basibibwa mu bifo ebitamanyikiddwa Baganda Bafe abo emyezi mingi ddala. Nga tuwali amanyi uwa jibali. Abe nganda, abako ne mikwano, ngamba Famile Zabaganda Bafe. Bategeza akaba nene. Abakula bakule mbeze. Mchibina cha National Unity Platform. Nga magambo abantu bawe bafa. Babata. Lwaki n'okutuuka kati tebamanyi uwa jibali. Okutuusa pressure lwe yayitirira National Unity Platform gye yateekawo olwo ne tusoma mawulire nga galaga nti bano baleeteddwa mu kkooti y'amagye era ne bagulwako emisango egy'enjawulo buli omu. Bano be bamu ku abo 32 abagattibwa nwamu era ne bavunaanibwa wamu ne ba machete ya Sin, Olivia Rutaya, Segujja n'abalala bangi bannaffe abavunaanibwa mu kkooti y'amagye. Bano babadde mu kkomera oba mu buwambe oba mu busibe okumalira ddala ebbanga lya kumpi myaka 2 bweddu nga tebateebwa. Tumali etabujulizi, bulaganti bali n'emisango. Wabula okubazunza obuzunza, nubalete mubazeyo. Nunga chavira kwa ni muganda wa Fesanya. Okwekala kasa mkoti. Na agambo mulamuzi wa koti ya majenti sebo, otusibira werere situina musango. Kubafe tuwa wagira Chagulanyi, gomusango gomutuvunana. Nenga gwafuka dio musango, okuwagira nze chenja gala, nukuchawa chesa gala. Kalo obulumi, okunyolwa, okubonabona, okutulugunyizibwa, obwongo, n'embeera ya bulijjo, kwaba abasibe, wamu ne Famile zino, bw'amaanyi, era busaana kusabira. Kato umalu, ono omu kwabo, abali mu nkomyo. Gwe nkugambye yafiirwamu omwana we ng'ali eyo mu nkomyo kati tamanyi na kumanya
Mwana mulamu wa mwana yafa. Niyungu mwana yafa. Manecha avida kuo mwana unokufa. Kukubata chala bachitawe. Wakati wachari buyambi. Mwana ngataina chakulia. Ngawali wakati wasuwa kulabira mwana. Kubanga embera echa aluna ujimanyi. Echa avida kuo mutabani wakato. Mwana wakato umalu. Okuvambula mbwensi. Kachitawe alimu nkomyo. Tasuwa kuyamba. Kutasa mwana we. Nabala labanji. Bafiriddwa abantu baabwe. Bafiriddwa ebintu byabwe. Bafiriddwa ebyobugagga byabwe. Ebitamanyikiddwa muwendo. Lwakuba nti Nakyemalira Museveni. Abakuumidde mu nkomyo awatali musango. Naye ekituzzaamu amaanyi. Kwe kusanga abafamire zaabwe. Abenganda. Abakona emikwano. Munaye ng'ate bagumu okutusinga. Nga bagumu nnyo era nga beewaayo nti obachi bajja kufiira ku struggle bajja kufiira mu struggle bajja kufanga balwana okulabanga abantu baabwe bakomezebwawo okulabanga famile zaabwe ziddamu okubeera obumu ekyo kituzzaamu amaanyi era nabo bazizzaamu amaanyi n'okuwa essuubi Secretary General David Lewis Lubongoya jabituusa wa president nti bo bagumu naye bongera okubayambako okwongera okutusitula eddoboozi na fenna twongera okusitula eddoboozi okubanja eddembe lyaffe n'eddembe ly'abasibe kubanga eddembe tetuligula terituweebwa wabula twazaalibwa nalyo twalali lina kubuvunaanyizibwa Secretary General David Lewis Lubongoya yabayitidde yetiddemu ku bintu eby'enjawulo era n'ebyo ebiri mu kukolebwa okulaba nga abantu baffe bano baddizibwa eddembe lyabwe era nga bateebwa era nga bingi ebyagenze mu maaso wakati waabwe bombiriri ne famire zino tuli basanyufu tuli beesimbu tuli beesimu Eri abo bonna balwanyi bannaffe mu struggle banna struggle banna jomuli jebuvane jobwenkana abalina ekyamaanyi era ekyenjawulo kye mukoze okulaba nga mukwasizaako ekibiina kya National Unity Platform okulaba nga bannaffe bano abawambibwako abaana baabwe abaasibwa ababuzibwawo abakyali mu nkomyo Watuyamba ku famile zaabwe naddala okuweerera abaana baabwe baleme butasoma kubanga bakitaabwe baawambibwa olw'okuwagira Kyagulanyi. Buli alina kyakola, buli alina kyakoze, buli alina ettaffaali lyataddeko osiimibwa. Era tugamba nti Mukama akuddizeewo wonna w'ojja. Naye nga twongera okuteeka mu maaso enkola ey'okubanja abantu baffe nga tubeeyimbulira. Tetulina gwe tusaba kubayimbula kuba tebalina musango. Wabula ffe nnyini tetulina okuyimbula abantu baffe nga twegobako abo abaabawamba kuba si bannansi. Kibatulugunya ffe bannansi. Byonna bwe bito bibiri era bwe bitambudde okuva embaale nga David Lewis Lubongoya kwona abakulu mu kibiina kya NUP bakyaliddeko famile z'Abaganda Bafe abaabuzibwawo abaawambibwa abali mu kkooti z'amagye abatali musango. Maliriza nno ngamba, free all political prisoners Uganda, bring back our people. Bring back our people. Bring back our people.